NOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. What information do you have? Well, the information we have is that 2 days ago, his home was besieged by the security forces. Last evening, we received information from the members of the household that security was breaking into his house. Immediately, their telephone numbers went off, and therefore we have not been able to make contact with him, his wife, or any of the members of the household. So in the circumstances, we can confirm that he's in the hands of security, because when they surrounded his home, he was at home. We have not been able to see him again, and therefore any questions relating to how he is and where he is should be answered by the security forces. For us, we demand that the security forces, first of all, allow media access his home, allow us, the leaders, to access his home. If he has committed any crime, be presented in court, because his home is not a detention facility. And but of course, it points to the grand conspiracy to defraud the people of Uganda. We have raised questions here regarding the manner in which the results are being transmitted. Even when you check on what they have provided on the computers that we have here, they don't tally with what we have so far gathered from our agents across the country. You have also witnessed what transpired at some of the polling stations, with some of our agents being chased away. Others are still in detention, and the only crime is participating in a process that is provided for under the law. So the entire exercise has been reduced into a facade, and they are doing whatever they are doing to make sure that they get away with the theft. And of course, what makes the matter more complex is that they have even switched off internet, which ideally would help us to receive in real time declaration forms from across the country. Most of our agents now are in hiding, others are in detention, others were injured in the process, including some of our candidates. We have also had cases across the country in different constituencies where results have been changed at the last minute, including in the Entebbe municipality, including Busiro South, and others. So the entire process is fraudulent. Even when they have not made the final declaration, it is our considered opinion that it does not reflect the will of the people of Uganda as expressed in the elections that we have just concluded. What do you think is next for NUP? Well, for us, first of all, is that this is not a NUP matter. This is a matter for the people of Uganda. And throughout the campaign, our president has emphasized that the people of Uganda must know that these votes are theirs, that it is their sovereign right that is being robbed. And he has encouraged them to use all appropriate avenues under the law, under the constitution, to challenge the fraud, including exercising their right under Article 29 of the Constitution to protest peacefully and lawfully in challenge of the fraudulent tampering with the results. Thank you so much. Ono yansabye interview mu China. Kati mu China bawulira Luganda. Abannayuganda bino babitegeera kusinga nanga atudde wano, kubanga bwe babadde ku polling stations be balabye akavuyo akakoleddwa ab'amagye ne police nga bakobaana ne Electoral Commission okubba obululu bw'Abannayuganda. Omukulembeze waffe kati we twogerera tetumanyi gyali, tetumanyi mbeera gyalimu, kubanga ennaku bbiri emabega ab'amagye ne police bawamba amaka ge ne bamugaana kufuluma, ne bagaana buli omu okumutuukako. Ekiro twafunye amawulire amalala nti babadde bamenye ennyumba ye. Musaawa ezo essimu ezaaba mu maka ge ne zivaako, ey'omukyala n'omukuuma abeera nabo ewaka. So tetufunye mukisa gwa kuddamu kwogera nabo, era namwe ab'amawulire muyinza okugezaako ne mugendayo ne mugezaako bwebanga bye boogera
nti mwali talina buzibu bituufu lwaki bamukweka tebabakkiriza ne muyingira amaka malabe oba mulamu oba bamutuusizaako ebisego oba ali mu mbeera ki waliwo ensonga lwaki tebakikkiriza. So n'olwekyo bino byonna tumanyi nti babikola kubanga ekobaana eryokubba akalulu nga bwe muze mulaba ku polling station zonna ne wano nebiri mu system yaabwe era bw'okomparinga ne declaration forms ezimu zetwakafunako kubanga mukimanyi nti internet teriiko, so ne results nazo zifuna ffe nga pate kitwala budde kubanga n'abantu baffe abalina declaration form bali bayiga so beekwese naye entono zetwakafunako results ziraga nti zanjawulo ziri wano zebalaga. Nebibaddewo ku tally centers ez'enjawulo naddala kulangirira ba members of parliament era akavuyo mukalaba nga kukolebwa ab'amagye nga bakobaana ne electoral commission. So bino byonna biraga nti waliwo ekobaane eryokulaba nti Abannayuganda obululu bwabwe bwe balonze babubbe beerangirire bongere kuwamba eggwanga nga bwe baze bakola. Naye pulezidenti waffe naffe ffenna tubadde nga mu kalulu kano nga tunyonyola Abannayuganda nti obululu si bwa muntu yeesimbyewo obululu si bubwe ng'omuntu yekka bwa Bannayuganda kubanga bebalonda abakulembeze baabwe. Aze akulira Abannayuganda omulanga nti amateeka naddala constitution article 29 ebawa obuganzi okuvaayo nga bagoberera amateeka mu mirembe ne bawakana oyo yenna ayagala kubba obululu bwabwe. So tekyetaagisa nti nuupu ezakooti kubanga obululu bwe babbye bwa Bannayuganda si bwa nuupu si bwa kibiina kimu. So Abannayuganda baddembe nga bagoberera amateeka mu mirembe okuwakanya oyo yenna agezaako okubba obululu bwabwe. Lwekitiibwa ku makya omwogezi wa poliisi mu Uganda avuddeyo n'ategeeza mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire nti ebyogerwa nti Pulezidenti Kyagulanyi bamukutte si bituufu kubanga wali ewaka era talina buzibu bwonna. Abakkiriza kutuukayo owa poliisi anti namwe mulina obuvunaanyizibwa omulimu gwamwe si gwa kutulawo ne babalimba. Poliisi ekisookera ddala erimba kubanga singa babadde boogera amazima nti Kyagulanyi ali mu maka ge talina buzibu bwonna bwe bamutuusizaako bandibadde bakkiriza ffe abakulembeze b'ekibiina ne tumutuukirira ne bakkiriza namwe ab'amawulire. Naye lwakuba baagala kusigala nga balimba ensi tebajja bakkiriza era namwe mbakyalenjinga oluva wano mugezeeko kugenda mu maka ge mulabe embeera gy'alimu mulabe oba banaabakkiriza. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.